Uzi ya fe, nga people power, iranga wana Uganda, kumaluhuzi ama njini wa getoro densiyo na nga tubu mirila okunyigirizi wa. Nogu tuwala etembe ya baganda wa fe, abadu gavumu Amerika, nimbitunde virala. Wiki pili tiziise, muganda wa fe, gobaita George Floyd, yati wa, nga tukumbulwa, emisana tukungi nselaba, nga tukumbulwa chelupe, yali wa polisi. Echono, cha tandikawo, ukwe mulugunya, no ukwe karakasa. Si ukwa abadu gabukoka, na ye abantu abalanje zenja ulo ukwe tolensi yona, gaba wakanya nyokole no, ibade nyigiriza umana umudu gabu, okumare miaka eminde nyo mu Amerika. Wamu neba nafe abali mawanga gona, nafe tukata edobo ziri ya fe, kumarubo zigona, agawadega yoga na angagavu milila enkole eno. Era tuagala okola kaboneru, akokusa EVV elimu wansi, nukwa niko mkono kwa fe wakuru, katuga ambanti. Ulamba abadu gabu na chochikuru. Ulamba abadu gabu na chochikuru. Pozi mumbera yimu kwagala no kusugumirira obunnanfusi bwa President Museveni ne banne. President Museveni kuba lwe yajja mu bukulembeze abadde yeeyitanga Pan-Africanist. Pan-Africanist kitegeeza omuntu afaayo nnyo era atwalira obulamu bw'omwana w'omuntu gavu mutima gwe. President Museveni ng'oggyeeko okusuulayo kwa Nagamba ku Bannayuganda bannaffe n'abaduga bonna abaali bajogebwa n'okulinnyirirwa e China olwa langi y'olususu lwabwe, teyafaayo ng'omukulembeze okuyamba Baganda bafa okuva e China, naye ate teyakomawo. Naye ne kaweefube bwe twali tutaddewo ogw'okubasa ku nnyonyi okubatwala nga beetaaga jasi kukkirizibwa kuyingira mu Uganda, nakyo ye ne gavumenti ye baakigaana. Mu mbeera y'emu ng'okwekalakaasa ku lw'Abaganda baffe abafaanana nga ffe abaddugavu n'abo abadduga babava mu Afrika okugenda mu Amerika okunyigirizibwanga ng'ensi yonna yonna mu bibuga byonna byonna wali okwekalakaasa, tumanyi bulungi nti President Museveni ng'oggyeeko okusirika obusirisi, naye kya bulabe ffe n'okwekalakaasa ku lw'abannaffe wano mu Uganda kubanga baagufuula musango. Kati nno ekyo kyongere okutulaga mu kulembeza eki akukulembera. Basebo ne banyamu, President Museveni yajja nayo okwogera kweyirirwa ku mbeera weyimirize. Naye mu kwogera kwe ffe twalaba omuntu atamanyi bigenda mu maaso mu mbeera ya muntu wa bulijjo oluvannyuma lw'okumala emyaka 34 n'omusobyo mu bukulembeze, ali completely disconnected oba waliwo olunku lw'amaanyi wakati we ne gavumenti ye n'abantu be bafuga. Era nga mu njogera ye ffe mu ndaba yaffe tulaba nga afa nnyo ku ye okwereneza buyinza okusinga okuweereza Bannayuganda. Wammanga ze zimu ku nsonga enkulu ze twalabye ezirese okusomoza bannansi Bannayuganda ze tulina okutunuulira okwogera okulwana okulaba nga abakulembeze baffe abaliwo bazitereza ate naffe tutwala okukulembeze nga zensonga zetusinga okusaako essira. Ebyenjigiriza UPE oba bonna basome yali erina kubeera nteekateeka nnungi, naye ezze egiriŋŋanibwa mu kukwatibwa obubi. Teweereddwa buyambi bweyina kuweebwa era omugigi oguddako tegufunye kuyigirizibwa kulungi. Fena tukimanyi nti mu kibiina ekisooka ekya P1 ebitundu 9.5/10 abaana bayingira mu ssomero, naye ate abamaliriza bali ebitundu 5.2/10. Ekyo nno kiva okusoomoozebwa okw'enjawulo gavumenti kweremye okutereeza. Okusinziira ku alipoota eya Uwezo ku baana abayigirizibwa eyafuluma mu mwaka 2019, ebitundu 3/7 ku baana abali mu kibiina ekyokubiri oba P2 basangibwa nga tebasobola yadde okutegeera ebisomesebwa eby'omutendera ogwa P2 gye balimu. Ekiri mu kiraasi ekitangala kikulaga nti
UPE egendera kukunganya bana banji kubasa musomero so si mutendera oba mutindo gwa byanjigiriza ne bafuna ekireeta n'enjogera egamba nti omwana bw'asomera obwereere era abasomedde bwereere ebyobulamu ebitundu 41 buli 10 ku bantu baffe bali abubi oba tebafuna ndiisa esobola bayingirizaawo ate nga abaana 26 buli 10 bo bambi baziŋŋama abakyala bagenda mu maaso n'okufa nga bazaala amalwaliro gaffe tegalina byakozesebwa abakozi b'ebyobulamu basasulwa bubi nnyo bino byonna byonna bigenda mu maaso okubeeramu ebintu kubanga abakulembeze baffe tebafaayo kubanga era nga bwe tuzze tubalaba obujjanjabi buba bujja mu nsi z'e Bulaaya newankubadde ekizibu ky'obulwadde bwa covid kyajjanga ekizibu naye bannayuganda bangi babadde bagamba nti obaolyawo kinaasomooza abakulembeze baffe nabo okutereeza n'okusa ssente mu byenzijanjaba ne mu malwaliro gaffe kuba kati tebalina nabo gyebayinza kulukutira ku nkyukakyuka y'obudde kyannaku nnyo okulaba nti entobazi zisaanyiziddwawo nnyo era levo speed y'okusaanyawo entobazi ate y'amaanyi nnyo okusinga speed gye tugezezaako okozesa okugizaawo odita jeno mu alipoota ye yatulaga nti no ebitundu obutundu 0.03 ekyo mu luganda ndowooza obusirikitu 3 ku bitundu bwe buzibwawo ku 10 obusirikitu 3 buli 10 byebitundu ebizibwawo ku ntobazi ezize zisaanyizibwawo ate nga kyanaku ddala kubanga abo abazisaanyawo beebo ab'amaanyi oba abagagga oba abalina akakwate ku gavumenti eno yetufuga ebyamazzi n'obuyonjo bw'oba osinzidde ku alipoota ya UNICEF ebitundu 6 ku 10 mu baana ba Uganda bakima amazzi mu bbanga oba olugendo lwe batambula okukima amazzi lusuka eddakiika 30 ez'okutambula ebitundu 39 ku 10 ku bannayuganda bokka be basobola okufuna amazzi ag'okunywa amalungi abaana 33 aba uganda bafa buli lunaku tebafa kolona bafa kiddukano ate nga fenna tumanyi nti ekiddukano kisinga kuleetebwa kunywa amazzi agatali malungi oba osinzidde ku water ne environment sector performance eyo ripooti nayo yali mu bya mwaka 2019 ebitundu 22 ku bantu ab'omu kyalo bo bambi basaasaanya mu lujjudde lwatu kubanga tebalina zikabuyonjo ate nga mu bibuga oba mu bitundu eby'ebibuga ebitundu 12 buli 10 be basaasaanya mu lujjudde ekyo nikikulaga gavumenti ki ekulembera kati bw'odda ku ddembe ly'obulamu ery'abantu uganda yaffe nga bwe tuzze tulaba erina likodi embi ennyo ku ddembe ly'obobulamu okunyigirizibwa n'okutyobola eddembe ly'abantu ligenze mumaaso ekigenze mu maaso nga kisimbye ejjembe wano mu uganda abakulembeze naddala abo abali ku ludda olwabula gavumenti bo ate tebayisiddwa bulungi n'akatono honorable francis zaake omubaka wa mityana ne guno gwaka tasobola kugula maaso ge bulungi kulaba era ali ku ndiri oluvannyuma lw'okutulugunyizibwa abasajja ba museveni abo bennyini ate betusasula okutukuuma abantu bangi nnyo bagenze maaso n'okutemulwa mwabo nga mwe muli yasini kawuma mwe muli akim sekama mwe muli rita nabukenya mwe muli dani kyeyune abo nno tukonyeeko batono ddala battibwa abapoliisi n'amagye abamu battibwa nga tulaba n'amaaso gaffe bangi bakwatibwa ku kamera nga batuyingulwa nga rita nabukenya ne dani kyeyune naye naguno gwaka tewali lipooti nemu yali efulumye famire zaabwe zikyebuuza n'eggwanga lyonna likyebuuza naye mu baganda bange nga bwe tuzzenga twogera titujja agenda mu maaso nga tubanja
obwenkanya olw'abaganda bafa nga tuyita mu kkooti ezaawano n'ezeebunaayira. Ebyenfuna, Uganda yatu esuubula okuva mawanga g'ebweru ebintu ebikubisaamu emirundi ebiri okusinga byo byetunda. Kati n'ekyo kirina okweraliikiriza buli munnayuganda, kubanga bwe tubanga ffe tetufulumya bintu ng'eggwanga nga tugula bigule, ekyo kiba kya bulabe nnyo, kya bulabe eriko abo bamusiga nsimbi ab'e Uganda, era bongedde maaso n'okuzingamizibwa emirimu gyabwe, kubanga gavumenti ya Museveni tefa ku bannayuganda, tefa ku bamusiga nsimbi ba Uganda, wabula efa ku bamusiga nsimbi ab'ebweru. Begenze maaso n'okuwa ettaka ery'obwereere, begenze maaso n'okusalirako ku misolo, ne tuuka ne ku levu ebawa ssente enkalu. Ekyo tetukiwadde baganda baffe bannayuganda. Kikulowooza nti kikyamu singa tubadde mubiyinza ate kyandibadde kikukyusibwa ekikolebwa mu ngeri ndala. Okulya enguzi n'obukenguzi, Pulezidenti Museveni ne gavumenti ye bo bayimirirawo ku nguzi, bayimiriddewo ku nguzi, era ye talina na buswavu kugenda nga n'amabaasa ga ssente ng'agulirira abantu. Tekikyamuswaza ekyo n'omulundi n'ogumu. Tujjukira nti Pulezidenti yayimirirako ne ku lwale omulundi gumu n'agamba tekirina buzibu bobba ssente za gavumenti kasita ozisiga mu Uganda. Kati baganda bange njagala tukuba akafaananyi nti tuyina omukulembeze alowooza bw'atyo, Uganda egenda kulwanyisa enguzi, tulowooza nti nedda. Ensonga lwaki Museveni alina okugenda. N'ekisembayo, informal sector oba obulamu bw'abantu aba bulijjo banneetetenkanya. Sijja bayita n'enkulera gyange, kambayite banneetetenkanya. Informal sector eyo nno yesinze okunyigirizibwa naddala mwenu lockdown. Kyannaku nnyo okulaba nti buli omu bwe yali ewaka ng'agondera ebiragiro by'omukulembeze w'eggwanga n'ebiragiro by'abasawo n'ababakugu okusigala ewaka, ate eyo gavumenti ya Museveni yagenda maaso n'ezikola olukwe olupulaaninga okugoba abantu ba wansi mu kibuga, naddala abo aba takisi n'aba bodaboda. Ffenna twagala enkulaakulana ennungi, ffenna twagala ekibuga ekirungi, naye nga bwe tuzze tugamba tekibuga nga kinaakula kirina okula nga mulimu n'abantu. After all, eyo enkulaakulana erina kubeera y'abantu, tukikole abantu abo. So tugamba nti enkulaakulana eyo erina okubeeramu okweguza kw'abo abantu n'okufuna ebirowoozo byabwe nabo bennyini okukyenyigiramu, so si kuba siba kiwaani ne badde ewaka bagenda okubewaka okudda ku mirimu nga tewakyaliwo mirimu. Ekyo tukivumirira era twongera okukunga baganda baffe aba takisi n'aba bodaboda okwereereramu. Tusobola okwogera, tusobola okubakayanirako, naye kijja kubeera kikulu nnyo nga nabo abeenyigiddemu. Nga maliriza, nja kwongera okuwona ku nsonga Pulezidenti Museveni gye yatandikiddeko. Yatandise nga yeewaana oba ng'atujjukiza ebigendererwa bye baalina bye baali bayita 10-point program nga bava mu nsiko emyaka 35 egiyise. Mwabadde demokrasi, mwabadde okugatta eggwanga, mwalina okulwanyisa obusosoze mu mawanga. Kya buswavu nnyo ndi Pulezidenti Museveni taswala kwogera bigambo ebyo nga gavumenti ye yesinze okulwanyisa demokrasi, nga gavumenti ye yesinze okujulamu obusosoze mu mawanga n'ebintu ebirala ebifaanana bwe biti. Kale nno n'ebigambo ebyo ezo z'ensonga zaffe zetunuliranga enkulu, era tulowooza Pulezidenti Museveni oluvannyuma lw'okulemwa n'addamu n'alemwa n'addamu n'alemwa n'addamu n'alemwa, kye kiseera tumuwumuze oba ayagala oba tayagala tusobole okutwala Uganda yaffe mu maaso. Mwebale nnyo, mwebalire ddala ku lwa Katonda n'ensi yaffe.